po jako akawuwo. Yaliko mkulembeze w'eggwanga lya Burkina Faso, Blaise Compaoré, kooti y'amagye mu ggwanga lino emusalidde omusango gw'okusiba obulamu bwe bonna oluvannyuma lw'okuzuula nti yali mu kkobaane y'okutta omukulembeze w'eggwanga lino Thomas Sankara. General Diendéré et autres sur l'assassinat prémédité du capitaine Sankara et de ses collaborateurs. Sankara yakubwa amasasi ne bannabalala 12 mu mwaka gwa 1987. Blaise Compaoré bali bagezaako okuwamba obukulembeze. Ono bwe yattibwa yalina emyaka 37 gyokka. Un emploi. Nous devons donner à chaque femme le moyen de gagner honnêtement et dignement sa vie. Wabula Blaise Compaoré gwe basalidde omusango n'essaawa ya kakati tabeera mu ggwanga lya Burkina Faso, yaddukira mu ggwanga lya Ivory Coast mu mwaka gwa 2014. Abeekalakasi we baatabuka nga bawakanya obukulembeze bwe era ne kakati takomangawo. Kkooti eno efulumizza ekiwandiiko kye bakuntumye era n'etegeeza nti waakujja okutuukiriza ekibonerezo kye. Ta de reste ne permettait pas en tout cas. Thomas Sankara ajja kujjukirwa nnyo mu bukulembeze bw'eggwanga lino erya Burkina Faso nga y'omu kubakyusa eggwanga lino okulijja mikono gy'abazungu era n'alikyusa n'erinnya lye yaliwa essaawa ya kakati eritibwa Burkina Faso. Ate okuvaako mu ggwanga lya Peru, bannansi b'eggwanga lino ne kakati bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa nga bawakanya ebbeeyi y'amafuta n'ebbeeyi y'emmere eyalinnye nga bagamba nti ensimbi ze bakola ntini nnyo era tebasobola kugenda mu maaso na kino. Help each other financially. We have to do overtime, work all day. Wabula president wa Peru, Pedro Castro, alangiridde kafyu n'akaseera kakatyabaga mu kibuga ekikulu Lima. Ono ebiragiro byawadde ab'ekwerinda mu ggwanga lino okukuba muntu yenna asangibwa wabweru mu kibuga kino.